Ebiwanuuzibwa ebya Kaweekwa ebisinga biri mu nfumo z'Abaganda naye yo enjogera kituufu weeri nti ogwase guzuukusa Kaweekwa eggangu. Ogwogerwako gubeera musana naye ate enjogera eno yajja etya? Kigambibwa nti Kaweekwa yali na munywanyi we Fanfe we baatambulanga era nga baagalana nnyo baali bamuyita Gwase. Kaweekwa ono yabeeranga Ggangu. Ggangu kiri ku luguudo luli olw'e Masajja era kikwataganye n'oluguudo lw'e Salaama n'e Masajja. Kiriraanye ebyalo nga Kibiri, Kabuuma, Ggangu ebyalo ebyo okwo kwe yabeeranga naye yali mwami wa Ssaabasajja. Yali yeddira Lugave, Kaweekwa yali yeddira Lugave era yali ayagalwa nnyo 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 nnyo. Abantu bonna baali bamumanyi ku kitundu. Kaweekwa yali muganzi naye olwatuuka Kaweekwa n'awa Kaweekwa mukwano gwe oli Gwase n'amwazika ekiwuubiiro. Ekiwuubiiro kino oyinza okuba tokitegedde nga tokimanyi. Kikolebwa mu jjembe lya nte oba ejjembe ly'embuzi. Bakiteekanga ku mutwe ne kirumika okuggya omusaayi ku muntu. Omuntu bw'aba omutwe gumulumaaluma nnyo bamulumika. Ekikolwa ekyo bakiyita kulumika. Bamukendeeza omusaayi omungi ogubeera ku mutwe n'aba nga talumwa nnyo mutwe. Kye bayita okulumika. Bakozesa ekiwuubiiro eky'ejjembe ery'ente naye okusinga bakozesanga jjembe lya mbuzi. Nolwekyo akola ekikolwa ekyo yayitibwa omulumisi. Kati ono yayazika munne ekiwuubiiro naye Kaweekwa yagenda n'afa ebweru nga bwe mukimanyi nti ebweru teremerwa. Kaweekwa yafa. Kaweekwa bwe yafa Gwase n'ayagala okukozesa olukujjukujju oba olukwesikwesi awase muwala wa Kaweekwa mu lukwesikwesi oba mu lugezigezi ng'agamba nti Kaweekwa oyo yagenda okufa nga mmubanja ente yange era teyagimpa, n'olwekyo kantwalemu muwala we oyo muwase kubanga naye yatwala ente yange. Omuwala n'agaana, abantu ne bakuŋŋaana bangi naye kigambibwa nti ku olwo omusana gwayaka mungi nnyo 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 nga gulinga gwe bagoba mu ggulu gwayaka abantu ne bakungiza ne bagamba omusana nga gwase nnyo era omuzimu gwa Kaweekwa gwatemba ejjoba ery'omuntu omu ne gubagamba nti oyo tampolanga ku nte tampolanga ku nte eyo okuggyako ekiwuubiiro ne gubalagirira n'okubalagirira we kiri ne bagenda ne banoonya mu kisasi ne basangawo ekiwuubiiro kale gwase ne gumusinga. Awo we wava enjogera egamba nti ogwase guzukusa Kaweekwa eggangu kubanga ku olwo omuzimu gwavaayo ne gwogera ate n'omusana gwayaka mungi nnyo nga gwase ayagala okukozesa olukujjukujju oba olukwesikwesi awase muka Kaweekwa manya muwala wa Kaweekwa muwala wa Kaweekwa so si muka Kaweekwa. Kale eyo yono y'ensonga lwaki enjogera eyo yatandika wano n'okukozesebwanga olunye oba olumoonyere oluteeteru okitegedde awo no.